Waliwo baserebu abagenze weruwe gwanga okola sente. Mwemuli baka paraga, bafulavia na mulindwa, baka tongolo mutongole. Ate mulimu ba dweke sekeba, mkuru dweke sekeba, bagenda okumula konge weru ba inayo abantu bawe. Waliwo abakozi bangi, abafudde ku Radio Simba ne bagenda, abafudde ku CBS ne bagenda, abafudde mawulire, waliwo abayimbi bangi, abatolose ne bagenda ebweru. Gundi amanye kyogerako mu ngeri y'okugiregera amanyize pulizeta gw'ensinga okwagala mu Uganda bamuyita Jenkins Mukasa. Jenkins Mukasa onawo linkutumiddeko. Jenkins ansanyusa naye baganda bankamba buulire. Kikyamu nnyo omuntu okwonoona amaanyi g'obuvubuka bwe n'atandika okufuuka ofuleeya n'agenda ebweru w'eggwanga anoonye agende ku kipakasi ku myaka nga akaddiye. Yes. Waliwo abagenza bakirabukiridde nga bukyali nga Flavia Namulindwa nti akoze mu media myaka gye mitonotono n'agenda okulaba nti nyinza obutamalaako n'adduka ebweru n'atandika okuyiriba era ogenda okulaba nga gyali kyokka ate waliwo abantu kakatongole omutongole abatambudde ne bagenda ebweru nga bamaze okufuuka ba ofuleeya ng'amazima emyaka egyo namukadde kubanga obukadde bwa njawulo waliwo obukadde bw'omu media n'obukadde bw'obwa bulijjo. Boweze miaka 35 mupiro obeera okaddi. Ate miaka 35 musenda lwa bavubuka akyalina amaanyi. Naye kamba buulire n'abavubuka bali mukundaba. Bangi mundaba mweyita bavubuka muloosa temuli kaddiwa. Obudde bwammwe obw'ekito mumaze mu kuwagira by'obufuzi n'okuvumaavuma abantu. Naye emyaka gijja kutuuka ng'okuze. We twakulira nga Ziwena ye mukyala asinga obulungi. N'olwaleero mukyala mulungi. Naye abaana baavuddemu n'ebigo byagudde takyali muki mulungi kati waliwo abalungi abaliwo n'2027 ajja kubeerawo embooka eziriwo nga kati bano abaliwo bakoze batya. Njagala okwogera ne baserebulite bannange baganda bange emyaka gitambula omusajja Wizo yatugamba ne radio ozanyisa obudde ozanyisa obudde songole kalamu muganda wange obudde bujja kutambula nga tokyalina heat ng'obulamu bukoze butya ogende katongole omutongole lwaki mulemerako. Chiri nyo kunyige pese fu. Ogenza awantu. Osanze wa mapensa ana. Edimu nga ligamba stop. Na yenga stop ya vaa. Chigambo cha vaa kwa liyaka diwa nori nyiga. Omulio neguku wata. Neba kubuza wa chiwanyize pesa. Katongo liya nyige pese fu. Na ingira nupu. Tu haba gamba daba sajia Abafere. Na ena alemu wa Abafere. Iranze ndi Dr. Timpa gila Museveni. Neto ndaba mitu bie na alemu. Atene Museveni. Nze siri munyankole. Siri wa family muwagira buwagizi at a distance amisi chigundu mukwano gwanga at a distance we muwagirira ne mukwato obusente bwamwe ne Babafere katongole nasigala nga ali dis bajira na dis nga ali dali disparity bwe nawulira si jabye sibako nnyo naye chikuru chingamba kiri bwe kiti nti emyaka baserebu ba Uganda je tubeerera abakabi obulamu obo tetubukozesa kutunulira bulamu buddako. Ate ekintu ekyo kiri nnyo wano mu Buganda. Nti Omuganda mulungi nnyo. Ne si mulungi mu kutunulira myaka egijja. Ky'ova olaba bangi bataddemu amaanyi gaabwe okulwanyisa Museveni agenda okuweza emyaka 8 nga beerabidde nti abula emyaka mitono ave mbulamu bw'ensi eno ave ne actively mbyobufuzi. Kubanga bo tebatunulira lwanca batunulira luliwo leero. Baserebu abaddukidde ebweru w'eggwanga mu ngeri ya kibombyambwa. Bangi yemulamu katono nti ali Canada yemulamu katono nti katirengera chuma kya Yesu anoonya mpapula akoze obukolomoni agenze ku mikolo hakubye abantu kati ali Canada abukira buli muntu ogenda kufuuka jajja omusiru awagira nnupu abo naba jajja ab'emyaka 7 olaba awagira nnupu bayonoona ebiseera bya mirembe gwa mingi jajja eyakeera ku makya n'akola emirimu gye n'atuule waka toyinza musanga aleekaanira mu politics ayinza okupata awagira mu 7 ninga ebintu abirabira wuwe ng'atudde mu ntebe yiyo yogolamirizo baserebu ebbanga lye bandibadde beeyagalira mulimo gwabwe gwe bakoze ate bagenda kutandika buto ng'abavubuka b'emyaka 90 ekyo kikyamu kiraga engeri gye bakozesaamu amakyago because we have the mornings we have the afternoons we have the evenings and the night where you cannot do anything at night afternoon ne evening zizo zikozese zootya nagenda ku Radio Simba nenkolamu omulimu omulungi. Nengendo wa pasta bujingo. Nze na ingila maule nga nemi yaka 19. Admini wa Radio Simba yari ampandika. Yanga, nekwa ni mwana mtote batu kuwa ategwe. Ni mga madamu, ni mkazi saji ya mkulu. Bwe nagenda kwa pasta bujingo. Yanga amba, gwe,
Uri mwana muto oli muntu mukuru. Nenga bambi alabe bintu byenkola birungi. Nenkoma ku Radio Simba 2:16. Nenkola emyaka egi. Nentunuulira abantu bennakula nga mpuliriza. Nga mazo okulaba obulamu bwabwe obw'okungulu n'obw'omunda nga si bwegombye. Nenkola decision ekyasinze okubeera enzibu n'okwewunyisa buli muntu. Nakera kumacha n'empandiika ebbaluwa nga n'ekidoomoole nenda wusi tebamanyi. Embaga nvudde ku Radio. Abantu bangi banvuma, banvuma amalala, banvuma okwepanka, banvuma okweraga. Naye najjukira nti kusimba okwo kwe bampandira n'amooti yakolako. Ne gombi yakolako. Ate Siriba Singa, ne kerekere yakolako, ne bagivaako. Ne ngamba, nagamba kidoomoole nga tuli ebweru tuyimidde ebweru wa Radio Simba. Ne muga Julius, kangende nnoonye challenge mpya. Ekintu kye bayita comfortability, okutuuza akabina mazza agookya. Mu budde bw'empewo, owulira bulungi nnyo. Omuntu omukulu okusanga otudde mu jacuzzi, omanye baserebu abasinga bali mu jacuzzi, amazzi gabuguma, emmotoka eri wali, amafuta weegali, bakyamuwa ku ddoola, bakyamuwa obuwala bumuka, maama nnyabo, obuwala bw'olaba, iyitibwe eggwako nga buve wa John Black nga bugende wa Onesima, tuli babandana nga bugende ew'oyo, bwennyininnyini obukukudde nga bugende ew'ono. Neva ku Radio Simba, many people n'olwaleero bakyanjerega, bagamba oyo mwana yeeraga. Na ye miaka 10 je maze mawulire ndabya engeri lifestyle ya baserebu jeri embi ne bafundikira miaka jawe jobukadde nga option ya kuddukira bweru wagwanga bakole ekipakasi beti ke bifurusi ne ebirala nsima nya abali ebweru nga mukola omulimo omulungi kyokka mpakanya nnyo abadduka wano ne bagenda begatta ku opposition kati ndaba abali ebweru wegwanga abasamirira abantu abakulu bafuma katikiro bafuma n'abagereka bafuma Museveni mu Uganda abatama ebweru je mwaddukira ngate muzimbye kalina abagende Britain ne mugenda mu America ne Canada ense nunje zine ngude zita wansi mu ndabirwamo lwaki temuzimba nga yokalina lwaki mukyali mu buchubiko Dr. Tukans gale wano kugwanga lyange nkoze se bulungi ebiseera byange banji mugenda kumpita abasiru ne mbabulira mbalaiza Katonda omulamu mujja kunnoonya asoka ye Kapalaga nkoli miro obulamu gwa Kapalaga buli kkubo lyo nandi kwata Morinya ya Kristo we Nazareth ai Katonda Kapalaga yaleka mvumi yadukira mu Forest Pretense yagamba mu Radio Simba mugobye kwa chagula nkumba agenze kuyiya nakola WhatsApp group ya wiki namba nga banvuma nakola live nga banvuma ai mukama kasajja aka kampi kalwaze amagumba kalwaze kansa wo musayi nsinzira ku Deuteronomy 27:3 nzikirizi wo kolima wadde Paulo yagamba tokolima kubanga wa Benjamin ekika kya Benjamin tekikolima genda osome ekyamateeka olw'okubiri 27 olunyiro olw'okusatu olabe ebika ebikolima n'ebitakolima Kapalaga nku kolimira kubanga waleka onvumi ngate onvumira obwereere kati buli bweru wa ggwanga mwegolese muli eggwanga lyamwe mwali kyawadda abamu maze emyaka 2 e Bungereza temuna kye mwali mwekoledde watch out wininwaji oli muswangizi onyenya akabina na hembero niyo lukali kugama titambula betulira ba kabina kawo baba doyi na mwe 10 obulamu sente ze kyovola ba ze si kyakuliriza simani ne dira empologoma temmanyi ne diranga bi engabi temmanyi bwenjira bedduka ekikulu mu bulamu sente tusoke tuve ku ngeri Joseph nyemu na yongo inachi atuleko tudde ku ngeri Joseph nyemu nti ngeri Joseph nyemu ze Dr. Tinto bano obulamu bwange wano kubaka tolu bwama yakola statement Nagamba twadda bukulanga obunzaali bw'abannaffe singa ffe twekoleranga obunzaali obwo. Nagamba n'olanga mia tika pita. Kampani n'ekula. Nannyiniyo asooka kujjira ku booda. N'aleeta akalanku CBS. Ne mukakola. N'agaggawala. N'atandika obbawa ku ne mutandika omulinda wali omukulu ajja abaweye emitwalo 2. Katolu bw'ama n'agamba singa twatandikawo amasomero agaffe. Ne tutandikawo amakampuni agaffe. We twabeerera ab'amaanyi singa tuli bagagga nnyo. Olwaleero ba presenter muweereddwa ekisa. Oyo mvubuka wa Galaxy oyo abamita detacha botani kesomere wa mwe busoga tosobala kuliranga ni mulodi ebanga lyo baddenga okuba ebidongo abantu bakubala osobola kubako kyotandika ekyenja mutuve ku ice cream business ndi nayo zina soshi simani nayo pata singles ebyo bigwao naichi kyotandisenga gwe kampani kijoli mu biseera byakawungeezo biseera byettuntu Obambi serabi okumacha simu chiro. Kubange ncho kula mbugenda kusebe ngirida. Otandiko kuwagira nupu. Obechi bine chiribera wo. Kastora bo muntu omuna kwa dukira kwa opposition.
Tewali mugaga wagira opposition. Tali iyo. Habamba jiwa gira mutima. Nagaka Museveni mubina ewa. Ninamwe bintu yange mu government. Omuntu aina konta ina ze biri nga zigenda kuingira Uganda. Tainza kuwagira kuwekala kasa. Nemu habari yeweru. You are negative. You are always negative about your nation. Kuwanga egwanga mubili habarema. Katimuaga lana feri tuleme. Kapalaga anku kolimira. Ai katonda. Bwe manga vienjogera ngandi mubikoli miranzi. Nye nkoli mira kapalaga baby kakande maiku. Waliko mfumi enogenda mu Amerika. Bozifuna anga janga nengu umu tuwarungwa dola. Wali producer wangi. Bwe narini tuka kuredio Simba. Gwomu kubanyambako. Wali ogende wedu mbulo kuwa weka sekuchagula. Nye mwaga lukulekaga mfumi lidabantu. Nogende wedu nemumfuma. Nogenda. Ai katonda chitunuli lochivunani. Kubanga ni muweleza au kapalaga takuweleza. Alimu kuna unyasatine zo zivuze. Hata zijakubula. Kaparaga. Oja kudida mu box. Echo nchikubu ulida. Nchokelede kufurongo. Kaparaga maiko kakando ondaba. Gwe mundu. Nze njaga nyo Jenkins Mukasa. Owoku bidi yali kaparaga. Nebu wakende weru no mvuma. Mbolo kubayo yegeda chagulanyi. Chagulanyi uyu. Oyu. Mwabantu abakuru abaso mabayi nama diguli. Nga mwagiro chagulanyi anyo njaga. Oyu. Nga mwakero kuwagiro oyu. Kuhango obulamu bwa mamubu ono onye. Katibulo oza Museveni ya abavu waza. Aba gagabo nabali mu Uganda banyankole. Eboro kazo nezi kuitakoza abanyako za abakatumwebazi. Ebizimbe bionebi itabibili mkampalabi abanyankole. Mwechaba gano gaga walaji. Aba gaga timubalabi yeko. Mula bikubakazi mufinye kwa opportunity. Muzono ya katimuwa gira chagulanyi. Hei mulinobu kofida. Ai mkaba chitango umurunji. Nkono umulimo guna abantu nga bankole mida. Nkwega hiri desebo. Leke mikono jebili ugwadio nogwa kono gubele kubulamu wangi. Ebi wawatiro vyo sebo. Bibi kogula mwagwa ngebanga liyona. Tonde kanga kugena mugeyena. Tonde kanga kufa kwa dokono oneka. Chitafo mruji nkwega hiridi. Onzi jemu mbulika isa akabiko na. Orongo sobo la mwagwa ngesebo. Embwazi nezi mvuma. Nezi njerega. Nyimusiwenga ziraba. Ziswazi wende nemo kuswaza. Nemo kuswala. Mwuri nyada Kristo we Nazareth. Omwana katondo mwena mwensabi devyo nga nebaza. Amino.